Yeah. The president muteri deko mukono. Yeah, man. Wanze gwenzi kiririza amwe bibimudao. Abalala babadde yebanga lyo nateri kye twalaze. Yeah. Si mu bubi twagala tuchuse mu kintu kino. Yeah. Demokrasia. Hey. Gender balance. Tuwadde mu loko dauni. Nakamira. Kitegeera. Sindi nkwagala nnyo. Nkwagala nnyo sindi twayimba n'akayimba babiri bidagala. Nesoko umulemu kuba lyo tufuze ne si mu bubi. Tukwagala era ogenda kubeerako ku ttiimu. Okitegeera nze. Nze yange kanjiwe maani suru semanda si mu bubi ate n'aba hip hop artist mwenna mukama wamwe aba ataddeko. Temugana teekako. Kubaka twagala ekintu kiddemu eno generation tukikuze. Tufunemu. Ya man. Katizo mukono gwange ngufunye Dr. Jose Chameleon wuno yakkiriza. Ebikwanga ebikulu mwenna. Bobi Wine yakkiriza wuno wano mulaba. Webale. Kati ate kugana ngani. Bebe kulu akkiriza n'omulaba. Yeah. Uchegira bebe kulu webale nyo kulonda King Saha, Dr. Jose Chameleon webale, yeah. Eddie Kenzo webale, jone pajija industry jaronze manisuru semanda. Yeah. Uchegira so, umukulu katumuteke yu atufuge muko. Representative. Yeah, yeah so. Straight away. Nye mbuye presidenti. Presidenti. Kati, madamu sini nawe kira kuolo ndo msajyo. Mbamuita King Saha, president wa uma, lirode die mpia. Itali mkuseka, itali mkona chukwa kudu kongira yu business in maso. Ketuina chekwafuna. Haba mkufe tuwageza hako nukudu kemi sindi. Nenga sindi abeda mumamvuli. Yebi kabutambala maso. Era, uruarelo, omukono gwange ku president angenze Yusufu Sennabulya. Nedi lango, akabiru kasimba. Ngawa ganda wetutalimba. Entebe efugwa musajja amaka gafugwa musajja guno mukono gwa Yusufu Sennabulya kabako nsemba nonda simu bubi kubanje kane sindi alonde King Saha kubate kabaka ja akalulu kange nkawa manisul semanda King Saha. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Nkwagaliza kalu kubene nsi eyagala mwa abalo eyagala mwe atis nene kubodenga gamba goli no tufuga. Era sezala wange nawe bebe nawe tikinga olonda kasajja agutaddeyo Mary Bata afikfa mayika naye ali mu kibina kino ekipya kati asigaddeyo Duka Misinda, Nonya King Saha. Katuba makaveyo jali. Ya kwezo baka. Banange mbatuma. Mwe isegurunji. Mwundulu. Tuyungiri yu. Tituwa funana muu. Badanga yukati. Nze ane tinandu jansi mbye mutabani wange. King Saha. Kuwa president wa uma. Mumu mpela karuru.